jako akawuwo mutunulira bulungi byonna ebibaddewo mu ggwanga nga batusuubiza ebintu ne bitajja. Bakansala abakiika ku lukiiko lw'eggombolola y'Egombe mu disitulikiti y'Wakiso bawakanyiza ekyokuyisa ssente ez'okulwanyisa ekirwadde COVID-19 obukadde obuwera 35 nga tebamaze kutuula wansi kuzibalirira. Naye kiki tugenda okuteesaako nga tetulina na bipapula? Kiba kitegeeza tulina bye twagala okugulawo mu watwa okufuna ki? Okufuna okulya. Ekyo ne tugenda kikiza nga bakansala nti basoke batuwe budget eyo tugikubaganyeko ebirowoozo nti tujja proving. Bano badde mu kanso ku kitebe ky'eggombolola eno era ng'ebadde ekubirizibwa sipiika w'eggombolola eno Herbert Nsimbi nga babadde bali mu kuyisa embalirira y'ennyongereza nga batuuse ku ssente zigenda okuyambako ku basawo b'oku byalo saako n'okuyamba ku bukiiko obulwanyisa COVID-19 ng'abamu bakkiriza baziyisa ate abalala ne bagaana. Bano bategeeza wadde nga bali mu bwetaavu bwa ssente naye ssente ze bagenda okuyisa tebazitegeera engeri gye zigenda okutuukamu wamu n'okumanya engeri gye zigenda okusansanyizibwamu nga bagamba nti singa bagezaako okuziyisa waliwo bagenda okuwa omuwaatwa okuzifuna bazikozesa ebyabwe. Bwe kirina okuba mu mateeka naye ogamba nti no bakansala tukanyiza tukiyise nga nekyekiyisa kyokimanyi kiba kitegeeza bakansala tebasitanyize nga batya bo bennyini tebasobola kuyimirirawo nga bo bennyini. Kansala Rubulwa Yasini ayisiza ekiteeso eky'obutakkiriza kuyisa ssente zino ategeeza nga ssente nti bazeetaaga naye baagala lwakiri basooke babawa ebiwandiiko okulaba embalirira eno gy'erina okutambuzibwamu. Naye ekintu kye tusinga okwetaaga tetusobola kugamba nti baagala twapuruvinga bajeti yaayo ng'ate bajeti tugirina oludde mu kanso n'ekiwandiiko tukirabangako so kati ensonga lwaki tubagale batuwe ebiwandiiko ebyayo tulabe bajeti eyo etambula etya then tulooke tu approvinga ensonga yabwe. Kyokka ssentebe w'eggombolola y'Egombe Ronald Kasirivu ategeezezza nga bakansala bano balina okukkiriza ekiteeso kino era nga babannyonnyodde ensonga ebeetaaza ssente zino nga singa zibatuukako bagenda kutuula okulaba nga bazikubaganyizaako ebirowoozo. Nnaku 3 bakansala bamaze mu kwekebeza COVID. Twesanze nga abamu gye baba bateera empapula zaabwe ezoogera ku nsonga eyo nga tebaziyina. Oba oli awo tibabadde mu bugenderevu ekintu ekyo kusooka kukigaana naye tubannyonnyodde ne tulaga obwetaavu bwa ssente zino eziweerezebwa gavumenti zisobole okugenda wansi zikole emirimu era nina obukakafu nti olutuula bwe luddamu ensonga eyo bagenda giyisa. Oluvannyuma lwa kanso bano balonze obukiiko bwe bagenda okukola nabo era nga Mmeeya Kasirivu alonze Lydia Namiro okubeera omumyuka w'eggombolola y'Egombe nga Namiro ne banne abalondeddwa basuubiza okukwatagana na buli muntu okulaba nga batuusa empeereza ennungi eri abalonzi baabwe. Nja kufa okulaba at least twogera ne ba above fe tubalanga ba above tubagambeko ku kintu ekyo kuba amazzi gakyalina gasotolinga companies zino baba fine babawe ba investor bajiko naffe tubagalanga twagala tubakube naye ate kubateekamu ebizimbe ebyo mu ntobazi kuba naffe tufunamu emirimu naye bakitadde mu ntobazi amazzi ago ga-affectinza abantu kwajjo zadde nva mu kibuga nabemereddwa okusala nabadde nafuna booda. Byonna ebibaddewo mu ggwanga nga batusuubiza ebintu ne bitajja naye biba nga biyise eno waffe ku division tukkirize supplementary budget eyejje then tusobole okubeera nga abantu baffe bayambibwako bavye ekiti bakola omulimu munene nnyo ku byalo. Wano Kasiriva abasabye obutalwanagana na buli muntu wabula batuuse empeereza ennungi eri ebitundu bye bakiikirira. Executive gye nnonze obuvunaanyizibwa bweyina kwe kulaba nga batuukiriza ebyo bye twateeka mu manifesto okusookera ddala nga nze yajja mu bukulembeze okuteeka mu nkola ebintu bya kanso byesazeewo wamu ate n'okugoberera enteekateeka z'eggwanga lyonna Uganda wamu ne Buganda. Kidduddewo Gracious nga yemmyuka ttawuni Kiraaka w'e Nansana ategeeza nga bakansala bano balina okubeera nga bakunga abantu baabwe okusasula omusolo kibusobozese eggombolola eno okufuna ensimbi ezisobola okuziyimirizaawo. Waliwo ebikoleddwa bingi mu Gombe mu kaseera katono ennyo naye okusinga bibadde byakuteesa Gombe egenda etya mu maaso kuba ebikozesebwa bali tebinaba kubeerawo nnyo kola mirimu girabika naye at least tubeera ne Mmeeya mu nkiiko. Ajje Samuel yakusakidde eggulire lino ku lwa ABS Television. Tujja fuba okulaba nga tuyamba abaana abato abantu abakulu tubayigirize engeri gye bayinza okwekuumamu.